Nange kinnakoze. Kwe kubira mukadde mukyalo. N'omugambo otya? Namuka omwana muradde. Tava mu buliri. Tayagala kulya. Nga bato bingambanga. Ate nga lwaki saggamba? Bato ngambanga nti tava mu buliri tayagala kulya. Mbadde sikimanyi. Wotuusa okubira maama mukyalo. Kyaga esonga. Kyansusseeko. N'omugambo otya maama? Ye, yeah, ate katisimanyi byabadde akola. Juzi twali kutuli wali ku dining ya sasema. Mm. Oradda ko namusindika mu dwaliro yagana ngende na inagenda yeka. Ya sasema? Hey. Oba ali denyo. Nze simanyi. Neka to omuntu ali denyo omala notira notani ko tambulanga obadde otambula tava mu buditi. Nedda musujja. Hey. Nebo nyingira mbuline muzukusa ngamba gendo okole ibi. Ase bujo manyi. Emirimba ina mingi wamu ya betu nkoma osimula bako. Nendoza munaye. Mm. Nisa muwe betu. Na habi yunga sija kusoba. Ni kubila mama mchamu na. Kata kubila ate joy. Mama wa mugambi vichi. Mama na mubuli. Tu adigeze zaku. Ni malo gezaku. Hati ngu gezaku. Netu janja baku. Kwa kati mungani. Mzake kalize waba ganyi anganye mutuari mutuari. Ana kiliza gu mutuari mutuari. Atenze. Masa tulika wana ngu chimani. Hati katiche nkugamba ngu jibuse enze. Mama ya badaino kudaku. Yere nakubide mama ne mugamba bwaba asobola jamu twa mudwali. Ya ngambi kala bolu nakuyete kajamu twa. Agenda kujja. He. Nze nkolente. Tali ya mmere agani dembuliti. Embera asesema aperu se yenaze mugole. Musujja. Musujja munogere kamunye ne gundi omuyiweka yanabeko.